Oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okulagira amasinzizo gonna okuggalawo okumala omwezi gumu, ng'emu ku ngeri y'okutangira okusaasaanya coronavirus, abasasi baffe batuuseko mizikiti egy'enjawulo okulaba embeera eriyo. Ku muzikiti gwa Kampala Mukadde waliwo abasiraamu ababadde bazze ku Juma, kyokka obwedda buli atuuka akoma ku mulyango ng'atakkirizibwa kuyingira kuba omuzikiti mugale. Bo ababadde bazze olw'ensonga entongole nga basooka kunaaba mu ngalo n'okukozesa ebitta obuwuka ziyite sanitizers. Haji Nsereko Mutumba, omwogezi wa Kampala Mukadde, akubiriza abaddu ba Allah okussa mu nkola ekiragiro kya pulezidenti kibeewaze obulwadde bwa COVID-19 obutadde ensi yonna ku bunkenke. Mu busiraamu okwewala obulwadde kikulu, okwewala okufa omulamu yasaala, omulamu yeesinza Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo ekyo kibadde kirungi nnyo era nga tugende mu maaso n'ekyo paka ennaku 30 ze baatugamba lwezina gwe. Ku muzikiti e Kibuli emiryango gyonna gigaddwa era basibye obuguwa okwetooloola omuzikiti. Imaamu w'omuzikiti guno Sheikh Abdusalam Mutyaba akubiriza abasiraamu okunyiikira okuzuukuka ekiro bakoowole Allah ataase ensi yatu. Abasiraamu tuzuukuka ekiro, omukyala muzuukuse, abaana bazuukuse, kamire sulu Qur'ani kwegera Allah subhanahu wa ta'ala obwadde akuleki abere nga mutusaasa. Asabye n'abazadde okukozesa ekiseera kino okugunjula abaana baabwe. Mwezi guno kutwatala n'okubakola programu okukola revision mu Qur'ani, okudalasa nabo Qur'ani n'okubazaamu empisa obuli wa mwezi guno ogumu gwe tukolaki. Ku muzikiti gwa Mukwano, abasiraamu abeetaaga obuyambi bazze mu bungi naye beewuunyiza okusanga omuzikiti nga muggale. Bano batudde wabweru ne ku mabbali w'oluguudo okutuusa ku ssaawa 8. Omuzira Kisa abawadde ssente ne batandika okwemulula mpolampola. Okuva e Mbarara, Sheikh Abdallah Katamba nga ye Regional Kadhi wa Ankole ne Kigezi ategeezezza nti batadde ekiragiro kya pulezidenti mu nkola era emizikiti gyonna gigaddwa nga Juma bagisaalidde mu maka gaabwe. Teri muntu yenna akkirizibwa kumenya mateeka ago nga bwe galambikiddwa wammanga. Singa okwatibwa ng'ogamenye ojja kubeera ojemedde abakulembeze. Era Sheikh Katamba awabudde abasiraamu ababadde bategeka emikolo gy'embaga n'okwanjula okukozesa amasimu wakati w'abaagalana n'abazadde. Oluvannyuma Sheikh abawowe ku ssimu nti kubanga kikkirizibwa mu busiraamu. Tasobola n'okubuwera ng'ali wano omulala ali Kampala ne bakubaganira essimu okuwowa ne kutambula ekintu ne kiggwa bulungi. Sheikh Ahmad Asenyange, amira w'abasiraamu mu bugwanjuba, ategeezezza nti omusiraamu alina okwewala ekintu kyonna ekiyinza okumuviirako olumbe nga singa takikola afa mukaafu. Bw'olaba walinga ensolo egenda kujja tugamba nti kyendya oba endya, sala amagezi ogisaze odduke ogende. Ate bw'ogaana n'ekulya obanga eyise olina ekibonerezo mu maaso ga Mungu ajja kubonana.